Banachibina chenare mwabili mbasatu wabamu kwa wabade beguanji zebifu ya wakaba parliament ya East African Legislative Assembly mbawandikide wakama babu mchibina nga baba kanyecha asalidwao wabuta tekati ya kamiufu kachibino kusala waba gendo kufuga nyakubifu ebyo bwebatyo ne Basulidwa Etale. Banona abanyivu ekitalo ye Nwabine Jose, Ruth Karungi, Maganda Julius, Nwagaba Herbert Isa Kato, Dr. Isaac Luanga Samuel Mugenyi, Chasimire Sheira, Amanya German, Chaguna Robert Abigaba Adonia, Mivule Ronald Nampera Ambrose, Nabalala. Baise mpulida wa Robert Rutaro wa Elgon Advocates na bawandikira saba andiswa NRM Richard Todwong nesente wakachuke biyo kulonda ka NRM Dr. Tango Doi gabalu milizanti echa salidwa usichabu inkanya ilachifuti ankida dala enkole ntufu ya demokrasia Isa Kato, tutu waloku saba kwa feriti ya manu wa foweti vina His Excellency wa ikabuta msive Sen, abelenga ajua amagezi wanga tuchimanyi burunji Yo siye iti ya mani, betumanyi ainzo kukiriza ichi ntungecho. Demokrasi ya aino kuwela wo, zi ajua ule, kekari wa sinzi demu na wotu nwide konstitusyoni ya fi. So tetu kanya anda kona muntu yena, elu muntu ayogerecho, ayogera blimba. Mazo kuandikile chivina cha fechaga wecha enare, mga tuba tegeza, ugeenda batu wala mkote, lebaru watu mazo jiwa andika weli wano, mkote nkuru. Ebaluwe yubajiwade kune President Museveni sentebo wabwe wakuntiko na kachika kukuntika kafuzi ya kasek. Chate gereke senti kuro kutanolo luwe dolu chikulwa sek. Luatu dene luka nyabu kuyege. Ntiba memba mukaga abali mu iara mukade kano kutiketi ya NRM. Bebaba sigala yo nga basi mbolo mpereza ya abwe nunji. Bano mukaga ye Mary Mujenyi, Rose Akol, Stephen George Odong, Dennis Namara, James Kakoza ne Paul Musamali Mwasa. Newakubade NRM yasaze obwetyo na eba nachibina chikumi kumina batano, bebabade besuwode yunga bala muzebi febi omukaga NRM bielina kubifo mwende bya Uganda mu parliament ya Iala. Munamateka wabano Robert Rutaro agambye nti kino tebayinza kukigumiikiriza kubanga si kya bwenkanya era kimenya mateeka. Agambye nti abantu bano abeesoddeyo okuvuganya ku bifo ebyo baba malidde obudde bungi bataddemu ssente zaabwe enkumu okuyega abawagizi nti n'olwekyo olukiiko lwa SEC lwandisoose kubeebuuzaako nga terunnasalawo ku ekyo. Nti akakiiko ka SEC aka NRM tekalina buyinza kulonda bantu abagenda okwesimbawo ku bifo by'omubaka wa Parliament mu East Africa. Ekitongole kirina obuyinza n'obuvunaanyizibwa yebe NRM Parliamentary Caucus. Ekirala, mwe SEC n'obuvunaanyizibwa bwammwe muweereze amannya g'abakiranti baffe mu kakiiko ka Parliamentary Caucus. Abakaba iyala balondebwa okuva mu mawa. Abakaba iyala oba East African Legislative Assembly Parliament yetaba mawanga agomukago gwa East Africa balondebwa okuva mu mawanga kati omusava akola omukago guno nga mwe muli Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan ne DR Congo yakagwegattako. Bano ekisanja kyabwe ekibeera kya myaka etaano etaano era ekisanja kye batambuza kaakano kyatandika mu 2017 kiggwako mu Agosto 2022. Wabula senti wakachuke vyo kulonda ka NRM Dr. Tango Doi. Abanu kudentabali na kubuzibu na ye, ogena mkoti wa ansose kwebuza. If they think by SEC endorsing the six, that's political betrayal. SEC did not close other avenues for them. They can still go back and stand in the plenary. I see very good names here. Very, very good names, high class names. Who have gone to this advocate. I think they should also be advised. That instead of simply running to the courts of law, they can still consult members of parliament. Kizuuliddwa nti ensimbi ezisukka mu buwumbi ebikumi ebisatu ezaafulumizibwa gavumenti okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 zaabulankanyizibwa ekyongedde okweraliikiriza gavumenti. Gavumenti yafulumya ensimbi ezisukka mu triliyoni ennya n'obuwumbi ebikumi bisatu mu nkaaga mu mwaka gw'ebyensimbi 2019-2020 wabula nti obuwumbi ebikumi bisatu mu kkumi na kamu ezaaweebwa ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo zaawuutanyizibwa. Kalondozi w'emirimu gya gavumenti oba kaliisoliiso wa gavumenti Betty Namisango Kamya akiraze nti emisango egisukka mwana mu ogumu gye gyawaabwa mu ofiisi ye ng'egimu gyatandika okunoonyerezebwako ate emirala teginnatandikibwako.
wabade itabio kumikolo jokuzo lunako ulokulu anjisa ulibu enguzi mkulukalu Afrika mkulu jikuwa ati doku Imperial Hotel Mkampala Beti kami agambi enti Basulidwa nti Uganda efili duwe nsimbi nkumu mutisele cha COVID-19. Ensonga za COVID eziwera ko ziri mu ofisi yange ngaba whistleblowers batubuli ba whistleblowers baleta okwemulugunya kwabwe nebe bamanyi mu ofisi era ezimo tuli mukuzinonyerezaako era tujja kubulira eggwanga nayo kiteka kumula mu rwalero kitono ku bugazi bw'ensonga babuli denti obuwumbi bwa dola kikumi mwana buli mwaka bwe bukola ki bwe bubi Beti kamieda sinzite wana nategeza ntipe yonke dofune emisa eji kuwata kubukenu zinobula bayi uluwaba antuko kuongele okumanyisibu ebi kuwata kukulienguzi. Mungili ye mumu kago kutabe nzirikiliza ogwa Inter-Religious Council of Uganda IRCU kuhingi demulutalo uluokulu anyisibu kenu zimugwanga kukuwata gana ebi tongole vienja ulo. Sentewe chitongole chaba na dina biwadi okulu anyisenguzi mkago ogwa Inter-Religious Council of Uganda Bishop Joshua Lele awanja kitaba na Uganda bekebekebe dimulino edio kuluanyisa enguzi Cultural leaders in Uganda lina program already jibaita obuntu bulamu tugenda kwela wamu omulimu guno ogwokukunga banna Uganda ku local level okubanga balwanyisa obulimu enguzi ate ne tukiziganya nti tekijja koma Buganda kijja genda ebusoga mu cultural institution ye busoga eye bugwere Acholi ne Arulu already balina program eyo bakwatagana dda twagala kifuke nga nkola ya gwanga Omuliro na bambala gukute nyumba ziwerako okubadde ne saluni ku kyalo na masuba parazon ebintu ebiwererako ddala ebya saluni ebibengeya omuliro guno ogutandise ku saba bbiri akawungeezi kano tegunnamanyika we guvudde balabidde amwe guva mu kasolya kitegerekese nti nnyini saluni eweddewo amanyiddwa nga mama matrona abadde nnyusa akawungeezi ako era akulira ebyokwerinda ku kyalo Namasuba Palazon Osman Kizito agambye nti bagezezzaako okuyita poliisi okutaakiriza embeera naye tuyise kikeerezi. Mubadde mu dryer nga satu mu ndoomo ne mubeeramu ebintu eby'enjawulo ebibeera mu saluuni ebikozesebwa kuboleta abadde amaze okuggalawo nga nnyusa ate. Omuliro guno gukutte mu muzigo mwennyini nga gwe mugukyalimu eno saluuni yesinza okulumizibwa. Nanyini saluuni talina kyasigazzaamu n'ekimumuuka. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener ha nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multifreshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multifreshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzari akazitoye mfazo. Nezifuno buwomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na ye nafuno buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Dembe ryo kwesigalize ebyama byo. Ngamu na mateka Anthony Wameli wanyonyola. Omuntu aine dembe okuba ne simu ye message zete lyazisoma bwenkwate simu y'omuntu nenjigendamu nenjisoma nensoma ke ebirimu oba nenda ba information ejirimu nga tanzikiriza mba nti obodde dembe lye erya privacy era kisoboka omuntu oyo okumpa wabira mu Uganda waliwo etteeka lye baayisa erikkiriza gavumenti n'ebitongole ebikuuma dembe okulumika amasimu neera ne mukulumika amasimu ne bateekawo emitendera si buli simu nti nina okulumiki nti n'okulumika essimu ng'ekitongole kikuuma ddembe wateekwa okuba emitendera gyoyitamu. Omulondi meya wa Kampala Salongo Erias Lukwago omumyuka we Doreen Nyanjula n'abalala basatu tebalinze bide mangu ago batutte omusango mu kkooti enkulu nga bawakanya ebikwekweto ebikoleddwa ab'obuyinza ensangi zino mu Kampala mwe bagobedde abatembeeyi mu kibuga n'abagoba ba boda boda. Lukwago ne banne bawabidde ssaabaliza wa gavumenti ba minisita ba Kampala ba RDC bo mu Kampala n'ekitongole kya KCCA nga baagala kkooti erangirire nti abakulu bano bye bakola bya bumenyi bw'amateeka era tebijjansa.
Lukwago ne banne bagamba nti ebiro bino minister wa Kampala ne ba RDC beddiza obuvunaanyizibwa obwandibadde obw'olukiiko lwakulembera bwe baayisa ekiragiro ky'abatembeeyi bonna bave ku nguudo za Kampala ekyaddirira kwe kulaba abasirikale abayitirivu nga bataayaaya ku nguudo nga bakalakala n'emiggo n'emmundu ne balyoka bawula abantu emiggo. Banera bavunana minisito mbezo wa Kampala kabuye chofato gabie okuda kuba boda boda abatanda bakwe wandisa na balalika nti agenda kubaguba mu kibuga. Tusazeewo okugenda mu court ngaba kulembeza abo kuntiko mu kitongole nti court eragire nti bye bakola byonna bimenya mateeka kumanga kye kitufu tewali woteeka na limuli wabuyinza mwami bulola oba kyofato gabye oba bannaabwe okuyisa ebiragiro bye bayisiza ku batembeeyi ne ku baboda boda tekiriyo era tukukakasa mwami kyofato gabye ne bulola wallahi tallahi billahi temugenda kugoba boda boda mu kibuga Kampala ekyo mbalayiri tuyise mu kooti eryokubo limu naye ne makuba amalala yonna tuli twagala kooti eragire ku nsonga y'emitwalo omukaaga egyo. Bwe bacho no baagala kooti esazeemu ebiragiro by'abakulu abo ate eragire KCC ewa abatembeeyi abo layisinsi ebakkiriza okukolera mu kibuga mu kifo ky'okubagoba obugobi. Poliisi eyisizza ekiragiro eri abakuumi mu bitongole eby'obwannannyini n'eragira buli musirikale mu bitongole bino anaasangibwa n'emmundu ng'atambula nayo emugibweko. Ekiragiro kino kiyisiddwa oluvannyuma lwa poliisi n'ebitongole ebirala ebyokwerinda okugwa mu lukwe oba ekkobaane eri abakambwe okubba emmundu okubakuuma ddembe abo n'ekigendererwa eky'okutabangula eggwanga. Omwogezi wa poliisi Fred Ennang musika ne bannamawulire badde ku kitebe kya poliisi Naggulu agambye nti ekiragiro eky'okujja emmundu ku basirikale abo ebitongole ebikuumi kiweereddwa abaduumizi ba poliisi okwetoola eggwanga. Oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'ekikessi agalaga nti abazigu bangi bateekateeka okubataayizanga ku kkubo n'okubanyagako emmundu ezaba securico tuwabula bannannyini kampuni zino eza securico nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano ag'obulabe balina okulaba nga beewala okuwa aba securico emmundu batambuzenga ebigere genda ku mirimu gyabwe abantu abo nga batambula kinnoomu babeera mu bulabe bw'amaanyi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Omukulembeze w'eggwanga yoweka guta Museveni abuulidde bannabyamizannyo okubeera ekyokulabirako nga beewala okukozesa ebiragalagala omwenge n'abakazi basobole okusitula ebitone byabwe n'obutafiirwa biseera byabwe eby'omu maaso. Pulezidenti bino abyogeredde ku kisaawe ekkololo abadde asiibula ttiimu ya Uganda egenda okukiika mu mpaka za Commonwealth ezigenda okubeera e Bungereza ne mpaka za World Athletics Championships ezigenda okubeera mu America. Mukomukulembeze w'eggwanga era minisita by'emizannyo n'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yabuulidde bannabyamizannyo bano okukuuma empisa ate beewale n'okubuulira mu nsi ezo ng'abamu bwe bazze bakola. Akinoganyiza nti gavumenti yongedde ensimbi mu by'emizannyo era kati waliwo okugenda mu maaso. Mpaka za Commonwealth zigenda kubaawo okuva nga 28 July okutuuka nga 8 Agosto mu kibuga Birmingham ekya Bungereza era Uganda n'ekibinja ky'abantu 14 okuli abasajja abasoba mu 8 n'abakungu abasoba mu 4 era ekibinja kyakusitula ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno. Bano nno bali mu mizannyo egy'enjawulo. Ate mpaka za World Athletics Championships zigenda okubeerawo okuva nga 15 okutuuka nga 24 omwezi guno mu Eugene, Oregon mu America. Uganda egenda kukiikirirwa abaddusi 17 era Cheptegei. Joshua Cheptegei yalondeddwa kuba captain wa ttiimu eyo. Bano nno bagenda kusitula nkya. Ebyo nga biri bitya empaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere olwali luzigaddewo oluzannyo lwa ttiimu 3-2 ng'olwaleero ebika okuli omutima omuyanja endiga n'eŋŋonge byesozza omutendera gwa ttiimu 16 ogw'okuvuganyiza mu bibinja. Mutima omuyanja okuyita ogukubya empeewo ggoolo 8-7 eza peneti oluvannyuma lw'okulemagana emu ku emu eŋŋonge ekubya obutiko 5-2 eza peneti oluvannyuma lw'okulemagana emu ku emu nga gyonna gizannyiddwa mu kisaawe kya Kawanda SS ate endiga ekubya ennyonyi endiisa ggoolo 2 ku emu mu kisaawe kya Kabaka kya Baggu.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Banafe, agesa wazino kangamalize mbufunze. Chizulidwa nti ensimbi esuka mbumbi ya bikumi bisatu. Ezafulumizibwa government okulwanyisa COVID-19 zabula nkanyizibwa. Ekireese obweraliikirivu. Bannakibiina kya NRM 23 abamu kwaba badde beegwanyiza ebifo y'ababaka ba Paalamenti mu Iyala bawandiikidde ekibiina nga bawakanya ekyasaliddwawo obutategeka kamyufu okulonda baba n'akwatira NRM bendera. Banafe, ge mawulire ekiro kya leero agunde gunde masomoji.